On va démomaser. On va démomaser naïti qui se moque. Tchala tchala. Akaya y kawa de kamaze. Tchala tchala. La haoula sadi. Agala kuba communication ni gadget na yene ntasiza na yeye I'm still strong futi tukenda poa bido twabimanyira kuvada tuba manyi protiza mwe security forces anybody eh katika mfune mu treatment na yenga nze chali wo nyonyonyonyo wangu la kate chigendo bawa e chigendo tu kawo kati runo lutalo teri chilalo lutalo lutalo tugenda ajajaja engeji omu ya ye janta imenze ne ndabi moto kalinya ni wanu wafunda nyoku yisa na ika tonda wanyi training ajajaja e chisenge chichinsa zene funa zino bruise senga ngenze straight bade nyeze na ye la tichiri techiba wonya it will not help you at all yeah commander wetu wetu ni tu safari na injuries we make sure you're gonna get injuries tuchimanyi we know this will happen it will happen but we are not treat no surrender kagwake kagutonye kagwake kagutonye together say that we are strong soldiers yeah. Buli kintu okiraba mwana kalama lotekamu amazzi ate tugendere okubato tulina omakinga suwa mu 7 agenda ayita mukagwake kagutonye treatment yonna ebeerangawo asibaleka tuweebale nnyo muganda wange for the alarm tulina okwebereramu bantu bannugu nyingi nnyo tubasinga okwatitulatinga ebintu mu mutwe kati bataddemu kutta mada naye naffe tuli ready we are ready SFC commander social media olwafunye position ne bakya batiriddewo bagambye kino sikirabanga isimabeere atya nga wa SFC kati bali ku mada obudde buggwayo naye mbajjukiza kagwake kagutonye tugenda making a sure tuyisamu 7 ade wa mazi walaya kaya ikadeka nkubi wa madoka na hini newo manti tisigini chinsara engalo yoka jimenye ni beat tetuli scared King Kong World not scared at all I am not backing down I must make sure this battle ends you like you don't it's going to end oba tuyitamu pain zitia ojiraba ojiraba ya man naika tunokola buli kimu bado gina kurekodi tv mbaguli ebintu abantu ne basalawo bantuseeko obuki obulabe naye we still strong for we don't give up like easily not at all ebiwundu byonna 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 mubiraba obiraba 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 neera asigadde ndi strong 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 yes tulina omumala yennaku abajasi mwenna abagenda owagira muzeyi mbagamba obuzibu bugenda batuukako obutayimbwa mubeere lweddi bali tebagenda wangu nabagenda kutta naye oba abamu kuffe tufa tugenda kufa naye nga tukeepinze sovereignty of the country called Uganda we must sacrifice tetusobola kuleka bayaayi balina buli kikola bali ready they are ready they are going to cause mayhem baagala kwokya kibuga naye tulina okwalatinga police nze ndiwo SFC nabagambye nja kuwona these are small challenges naye nga no matter what eddagala weriri nti Museveni talina ddagala ogenda mu ddwaliro kino ki kino ki amasoko nyo kumeritimeire
ndi mudwaliro teri ddagala kyekyo ekyo ero lyonna eddagala balireetedde nze ero lyonna eddagala balireetedde nze simanyi mudwaliro teri ddagala waliyo ki ero lyonna eddagala balireetedde nze immediately nebaza abasawo abaliactinze fast okulaba nti omutima gwange gudda mu nteeko zesirimu titizi kayai kade kankubye gaali ebadde double cabin nga ya brown katundubaali nga nene nnyo okuyita webadde ino yita teri maso nga wavayo wa boda nga kirya nowa boda oyo naye afunye injalizi nowa boda oyo afunye injalizi kubanga emotoka gyabaddaayisa wabadde watono nnyo abantu abagende wange ejyembeera bamanyiyo olukubo olutono nnyo okgendamu emotoka bia ateego awo wabadde anfunidde senga ndi mbuyaga ezikunta kino kyendagambye Museveni nemugamba mwana ennaku zino ezibulayo tetuli seefu abasajja balina ebyokulwanyisa deploying amagye polisi giveeyo koleta magye era nawulira twalesa amagye kale mbabuulira abasojjas abali ku ground there is a lot of intimidation but tugenda making a sure no matter what we resist to secure the future of the future generation tuina kukozesa ne opportunity we can't give country to gangsters abantu abali backward abali barbaric abaagala otuusa mayhem ku nsi nabakyebankoze senga sibadde wa SFC babadde baagala kubba intero naye making the sure sitagundi eno sigita bakoze naye nga sigita ate nene ndala badde njifunye mitelio fetulayira mu SFC never give out secrets babadde baagala kunzita naye nga sina kyama kyembawa not at all at least okufa naye nga sikubulidde byama bya SFC king kong worldwide Museveni titateeka madagala mu ddwaliro kyekyo ago gonna amadagala gaani gazze kukola kwani ago gonna ebyo byonna ebikola bizze kukola kwani king kong buli byonna ebikola bigenze kukola kwani king kong straight away yeah strong soldiers never back down we are not intimidated at all we still strong nebindi ebisago byonna era ngenda kuba mu field twenza na kumbu yemba de mwende wa soo mwangu ngende kulikodi tv ndu ukirizo somesa abantu emyoga mba somese president ya gambi campaign ngende maso toinza kune mesa no one mesa tv mikutu nina sigala anjo gerira abantu baba bampulira king kong worldwide peter mbisenge ni borders and beyond I don't expect anybody to put any resistance at all ngujiteka wotia wabuli naku ntono nyo kicks of a dying horse zezino obato cha ina police obo ina violence ati we must stop that UPDF police JAT DPCs DSOs MISO mwena I call upon you to be alert remember waliwa ya gala to destabilize this country straight away waliwa ya gala to destabilize this country mchitengela abantu mwona ni mwagala mwuzite nga sinaisa Museveni kirumi hau SFC mwagala kuba enter uratengele nti Museveni yapa do SFC mwate mwagala jimba fetuswe yalinga never to let any weapon behind mumenye ngalo na inga CGT I still have it Lieutenant General Mbadi General Kandiho I swear that I will protect preserve the SFC era ne mukoze muti am still strong Lord Jad oyagala kumenya nakuwabula yomba lomenye meye bagenzo sanga ngandi aire trained ne chance kwenti ne nkuba sama nenzira nenewetaga jeti lyo kakananga e moto kendese nepo na accident oberanga trained okutwala mu SFC oba tomanyisa matoyingira naye sama jenkubye okuyita kwena accident teri agimanyi pick up eze va ku story ya palaso
yalite gata eno speak up ze wait ne njirengera ne mbuka ne itawo ne ndoka ne kolobola ne yokigeta ne nze ya ku ground ne ne banga akalaika sigande kalamu straight awo no wonna munange ebintu bintu seko badde bingi bakuba ndi mugumu ate nga nobazaamu amaanyi naye nga ekituufu abadde alaali omusajja ayagala kunzita kunzita intention ebadde kunzita si kirungi kirungi tukole politics ali full of ideas tonzita wemba kuyitiriddeko ngongo ate totuuka ku ebyo ebyo byakikopi ebyo byabafala fala yagamba bansinza ate katika mutte kitegeera zina mbadde nyumye akasati kashibakato kaliko Uganda is okitegeera nga konna kiriya emibiri jjajja dda biceps zonna zeereze wali kigamba tugenda kuliko ne TV kikuba ate kitaddemu ennoomu oyagala kunzita waayi be easy ensi ya ideas oba nkuwangudemu ideas ebirala bireke weetonde fukamiro nenenyeze nkubuulire nti munnaye kino kyoliko kirala kyatandika dda nnyo enkovu ezindiko sizaakati mbadde mu ntalo since nkugambe nali mukwano gwa Maria Mungu nga tuli ba mukwano nze ne Maria Mungu nga agenda nampita natta omuntu nga ndaba nze nange sina gwenzita naye nga nze nasoma ne nga Maria Mungu gwetta Maria Mungu n'atema ensingo nga ndaba n'atema omutwe nga ndaba nga wendi. This is why Maria Mungu died and I'm still here. Kakati, don't kill me. Kuwangu uchanja kaze vitu inji. Nasomesewa Professor Ali Mazului. Omanye vitu inja galo kusomesa soko vyo kubiomu lulu. Why kill me? Why? Museveni yaleta ama dagala. Ntimudwari yoteli dagala. Ebyo yonoru uli denti nzijani wabiretu. Dagala chini mwogira kunganze ndisanze yo. Yeah? Wiki duwe eno nagera tu hospital ngeddagala ndisanze yo njagalo bategeza bana Uganda keep peace kume mirembe berango kume mirembe tokola bintu bya kijega kati motoka pick up bagenda jifuna awo na waliwozi kamera bagende makutwala ebizira kubango tasini ya citizen ndi mu negotiation za Uganda ne World Bank ndi mu negotiation za IMF ndi ku setting ya Uganda ne China olugendo olugendo yita bango lugende Egypt fe tuli ku committee lu negotiate you want to kill me you don't know what you are taking to Ugandans you are mu community ejupa zigenda obujanja biwe buli mpulidde bubi. I was so ready for TV. Ngadenge nakogera ku important issues. Umuntu nanyingirira tinayagala kuntomera. Twalwana danno mu nsiko. Temuzi okusamizi mujayita. Ono muntu ebintu seko. Emeri nejja. Itanas. Kitegeera. Toka moje intere. We wonder in this. The position of the man. We call the nurse. We are called the nurse. Hii moji batemu. Mwagana kuzita. Jesus. Mene tume di mutuwale. Enseno mukama katunda bakuwadde obulamu tobuonoona jala jalalo ensonji laba okero oli mulamu bugendo zibanga bakubise senga sibadde wa amaanyi senga kati banyiga ti isibawedde
naye basita batuuse edda mu mufo ba King Mike batuuse eddaddaddadda kitegeera King Mike mwana olaba kayaye kadde kaagala kundiitiramu bubi nnyo mbadde ngenza kusso tukisabule bubi nnyo